Omuzannyo gw'eggaali z'empaka gwe gumu ku mizannyo egyalinga egy'amaanyi mu bitundu by'Embalala nga guli wansi w'ekibiina kya Mbalala Cycling Club mu myaka gy'ekinaana. Wabula omuzannyo guno gwagenda kusereba mpola mu bitundu bino oluvannyuma lw'ekibiina kya Mbalala Cycling Club okugwa mu mabanja. Okulaba ng'omuzannyo guno guddamu okufuna ettutumo nga bwe gwali mu biseera biri abagwagala batandiseewo ekibiina ekipya ekya Mbalala City Cycling Club nga kye bakwasiza obuvunaanyizibwa obw'okubbulula omuzannyo guno nga Sulaimani Kirimanjaalo ye ssentebe waakyo asoose. Twenda ng'omuzannyo abaana bagubonererwe tukatandikira kwirukanga amagaali ga competition tuvuga mpora mpora twegesa abantu nk'okuba kutamuzagiyazi tubegesa buli kimwe kyona kanura n'ebintu ebiruho abw'ebizibu ebiruho ebya covid atandikire kuvuga kulungi amagaali. Abavuzi abasoba mu 40 be bamaze okwewandiisa mu kibiina ekipya nga balinze kimu bya mizannyo okuggulawo. Ekomya mu mpya training abantu abalina okubasala amasavu training abaana abasobola okugendako ebweru okuvugayo amagaali training skills mu magulu n'ofuna omubiri omulungi oba oli munene n'oba mutono n'obeera fiti oba oli mutono nesobola okukomyawo naye nga tugatta ebintu byonna tugatta omukago emikwano byonna.